Endobeso. Tuba tuyingidde omutabizi FM ekintabuli ky'omuziki tuba tuyingidde omutabizi nga bwe nkunnyonnyodde akadde kano nga tugenda kwogerako n'omukyala amanyiddwa nga Nalujja. Nalujja ko oli ku layini? Oli otya nnyamu? Omaze ebbanga ng'otukaabirira tuutuno? Ujja okunoonya. Nzuuno. Njagala munnange kunnyamba. Kiki? Mwami Kadima nalina omukyala gwe nali nkola naye mu katale eyo. Baali bamuyita Maama Yimulaani. Katale kaawo? Kafo. Wa? Kafo. Kafu wa eno ng'emasindi? Saidi z'emasindi eyo, Kafu saidi z'emasindi. Kati munne omukyala ye yali akola nnyo nga naye b'obimanyi. Kati nengenda nange ku musawo nga bw'onoga nti olina bizinensi ye weetaase. Kati natuukayo omusawo ne munnyonnyola omusawo n'aŋŋamba ono tumusengulewo obe ng'okola. Kubanga twali tukola emirimu gye gimu. Kati ne mugamba musawo ate taategeere nti nze musengudde. Omusawo n'aŋŋamba nedda. Ne mubuuza ogenda musengula otyo. Omusawo n'aŋŋamba gwe kindekere sasula sente ze mukusengulira osigale ng'okola. Omusawo n'aŋŋamba asengudde abantu bangi oyo yanannema. Nakwata sente musawo ze yansaba Mwami Kadima nga nzimuwa nga ngamba gwe kiwedde nga ngamba ngenda kukola ebintu byange gojja kulabirawo nga bikimu kitambula buki bulungi Mwami Kadima. Kati yansaba amanya g'oyo omukyala nengamuwa okiwulira n'aŋŋamba n'ebigambo n'aŋŋamba ebigenda omutuukako n'aŋŋamba agenda kulwala obulwadde bujja muyitira katambula akole ki gende mu kugenda eyo tajja kudda bajja mugamba abakatale bakuloga toddayo. Naye Mwami Kadima okuva lwe nakola eddagala Mwami Kadima buli kye nalaamiriza kyonna ebintu byakwata nze nga bwe nalaamiriza eddagala ebintu byanzirira Mwami Kadima. Ebintu byakola ki? Ebintu byanzirira buddizi Mwami Kadima, ebintu byanzirira n'endwala. Nyabu yazimba omukono. Nalujja wandise oli tebyamukwata gwe wabisindikira? Mwami Kadima ebintu nabikola ne bimukwata. N'atambula n'agenda. Kati omukyala bw'atambula n'agenda nze ne ndowooza mmaze. Jula wayita emyezi 6 nagenda okulaba nga nange ntandise okukola ki? Okufuna embeera y'emu nga gye yalina. Kati omwaka mulamba Mwami Kadima sikyakola nange natambula navaawo. Kati omwaka mulamba sikyakola bwe naddayo ew'omusawo yaŋŋamba yetavumula aloga bulozi Mwami Kadima ne binsobera. Omusawo omulala gye nalaga yaŋŋamba nti ngende neegayirira omukazi yalina okunsonyiwa. Nalujja nsooka okkunenya mu nsi ebintu byetaaga kukwata mpola. Kati oŋŋambye oli otya? Mwami Kadima omukono gunnuma nagenda mu ddwaliro ne baŋŋamba okuleka nga bagutemyeko butemi. Naye nga baŋŋamba bwenfuba omukyala oyo bwe mufuna ne mwegayirira n'ansonyiwa asobola okuwona. Naye Mwami Kadima bantemeko omukono gunnuma bwe ntambula nfuna ekifu ku maaso emmotoka zinkubira bukubizi ng'ombe zinsibirako busibi. Mwami Kadima sikyategeerekeka nze gwolaba. Kati okola biki? Ate nkyalina kyenkola netambula bwetambuzi nalema otutereera wabula baŋŋamba nyina kwetondera omukazi yagenda dda simanyina gye yalaga. Enamba ewagijjewa yeno gy'otaddeko? Nina anti ngera bw'omanyi nti omuntu twali tukola naye Mwami Kadima. Enamba y'essimu nali njirina kati simanyi oba ekyaliko oba yagijjako naye nga ye enamba y'essimu gye nali nnina yali enamba ye nga ye Maama Yimulaani. Nalujja ebintu by'okuloga si birungi osobola okubeera ewantu nga toloze. Ebuuse kanze naina kumanya banne sirikiddamu bwe mpona. Kuba naawe omulimu tewagusigaza? Ate omulimu nagusigaza Mwami Kadima. Sirika eyiseemu. Ye Maama Yimulaani? Hello. Maama Yimulaani? Goluwaawo atamanya. Ani ono sebo? Nti ani ono? Ono taata Yimulaani. Mbadde nsaba ku namba yayo ku Maama Yimulaani sebo. Maama Yimulaani yatuvaako ku maaso bambi. Yabavaako? Mu kalantiini ono munnaye yagenda Mungu yamuyita. Mbadde twaziika abantu 8.
nga kitalo muzeeyi kitalo nnyo yafa ki obulwadde bwamutawanyiriza tuzijjukiza wangi obulwadde bwamutawanyiriza ebbanga tujjanjaba ne tugezaako nga naawe omanyi emmotoka baali bazisibye mu karantini eno naye ne tugezaako kati kwolwo baali tuyisa ambulensi ambulensi kwolwo yalwawo okutuuka yafa nga yakatuuka wangi mama Imran n'agenda bw'atyo ambulensi yakatuuka bambi tutuuse okusaasira kwaffe gy'oli nga badde mama Imran yandirinzeeko waakiri kitalo nnyo ssebo kitalo ddala mukama wange tusonyiwe ssebo naye nga mubadde mumwetaaza ki nalekako ennamba eno nga njagala kubikkira buli muntu wangi nalekako ennamba eno nga njagala kubikkira buli muntu ataamanya kubanga kwolwo twaziika abantu 8 nga nawe omanya akaseera kano akazigizigi aka covid taata Imran ssebo tukusaasira naye ffe tetulina nnyo tubadde tulina kye twagala kwogerako naye twali ba mukatale ssebo gye yali akola ekafu naye kitalo nnyo twagala okusaasira ssebo kale ssebo beera bulungi kale naawe beera bulungi nyabo mama mpola mpola mama